BYENDABA nange nsinzire gyande ndabe byolaba BYENDABA katukuwe byetulaba otuwe byolaba okwetoolola ensi yonna tulowooza nti ensi nti bweri amaaso gatume wala nenaffe gye tukoolekeza tube byetukuwa tulijja wala akanyomero byolaba BYENDABA mu evening drive ne Lubowa. Tuli ne Captain Rockie Manoki wano mu studio za NBS FM ali ku social media omusajja mwesigwa yali ku social media side zanwali era nga yatuusako ku mikutu gyaffe mulaga wala amanya nagambye ddanze Lubowa Chemba tuli ku NBS munatusonyiwa tugezaako nnyo okutereeza wetutatuuka omwezi ogwa January tubasuubiza tujja kubabulwamu kiri tusede twafunamu obuzibu bw'omulongooti njagadde abawuliriza baffe mbabuulire kubanga abantu bambagala banenga temutuuka ate wano ayi nga temutuuka wano temweraliikirira engineer waffe Michael akikolako kale temweraliikirira ate bagamba nti tugenda kutandika n'amaanyi mangi nnyo omwezi ogwa January ogenda kuwulira enkyukakyuka ez'omuggundo zotowuliranga nako wano ku NBS FM ogenda okugamba nti abasajja bano bayiiya so n'ensonga eyo weekwate obeere ng'otuwuliriza buli kaseera ate toggwamu maanyi baga nti olina okuba n'essuubi buli kaseera kubanga NBS ku ntikko buli kaseera tutambulirako kakati leero nzize 1 omwaka ogwa 2026 we gunaatuukira mulimu bino I want to predict 2026 in fact okutandika 2025 I'm going to predict this. Ekisooka battleground egenda kuba bugiri. Battleground egenda kuba bugiri. I'm predicting. Era nyo okutegeeza. Battleground eyo ebugiri waliwo abasajja ab'amaanyi. Waliwo Serwanyi oyo nno commissioner Mulamba. Oyo no ali Bukoli, I think Bukoli Central, if I'm not mistaken. Nkuwulira. Tuyina omukulu Asumani basaalirwa. Bonna bajja. Tuyina omukulu Asumani basaalirwa. Naye ajja. Oyo Asumani basaalirwa y'omu ku basajja abasinze okuteesa mu parliament mu Uganda yonna. Mu basooka 10 Asumani basaalirwa mwali. Musajja wa Jema Namatende ono yaka crossinga Yunus Namatende esebo I'm predicting ayinza okugenda ne batunka n'ettaaka kuba umanye mpi bugiri ogonga muliro taaka y'omu ku bakyala ab'amaanyi mu Bugiri district mobilizer w'amaanyi era ze ebisanja be 2 kino kyagenda okugendamu ekijja bana bazze kijja kuba kyakumeka kyakusatu omuntu omwalaawo ye secretary general eyaliko minister mu government yeno maama waffe kakati oyo kigambibwa I'm not sure ayinza okujja wano ewa Serwanyi olwo nalwo lutalo kigambibwa kyokka nga bonna bali ku kaadi emu singa mwetegereza Namatende babadde bamwanjula Kasule Lumumba teyabaddewo Serwanyi yabaddewo ne Mike Mukula nti ye yamuwerekedde ontegedde kyegamba kuwulira nti Namatende Yunus bw'abanga ttunka n'ettaaka eno pressure teja kuba nnene naye kasita kabatanda naye kasita taaka bamuleka ne yeegazaanya kiba kirala olwo wajja kubawo ka alliance aka ono maama waffe okwegatta n'oli neyegatta n'ettaaka kati wano Serwanyi alyoka alugwamu kuba muliro so mmwe temulaba Yunus Namatende ng'eyazze obuzi from nowhere era mu kalulu kano tulabe nga battleground Yunus Namatende abadde nnyo nga tunkira wano
mu Bugiri municipality era abaliwo mu kalulu ako Kyagulanyi Ssentamu yaluma n'ogwengulu nga omusajja wange bakyamutunamu obuzibu bwa gundi bwa Sumaani looya nnyo manji Bobi Wine ajja nayingira mu kintu n'agenda mu zigeto era akalulu ako ssebo Rockie nyakubuulira nakalimu nnyo njagadde okikutegeeza kwe kukyusa omuzannyo guno kati okekyo yaliwaawo n'amatende nga FDC naye ng'amaanyi Besigye ne Balukwago ne baani ne basitula emmundu basitula ne bagenda nnyo ku sayidi ya Namatende era nga baali batuufu kati Kyagulanyi Ssentamu n'aba ku sayidi ya Asumaani basaalirwa ne zinywa abatunulira ewala bagamba nti Asumaani basaalirwa mu Bugiri municipality geta azikuŋŋaanyiza abatunulira ebyewala abatunulira ebyawa geta zirina ate abaana baayo bagamba be Bugiri ti Asumaani ababeereddewo mu mbeera yaki yemida ndowooza okitegedde eyemida nti Asumaani basaalirwa si mukodo abaana be bagamba naye ng'abaana emidda bwe gibakuba tabalekaayo abajjayo oba ontegedde nkuwulira kakati Asumaani kyalina okukola kwe kulwanisa emirembe egiriwo wakati we n'abamu ku bavubuka ba Nuupu kubanga giyinza okumutwala amaanyi gajja naye nga nkimanyi nti Asumaani gemumanyiko amagezi ge akyasobola okukimanaginga Kyagulanyi akimanaginga naye nga ye abaana b'e Bugiri bagamba Asumaani takoze eki takoze bubi nkutunuliza 2 era kaadi egenda okubaako omusaayi n'okulwanagana okw'amaanyi egenda kuba kaadi ya yero mu kitundu ekya Bugiri kati ate ekitundu ekyakamuli municipality esebo mulimu MP aliyo aba newsroom muje mumbuulire MP omwerabidde mutabani muwala wa Watongola muwala wa Watongola erinya komawo bamwita Baroda ali awo Baroda bw'aba ali awo ontegedde Baroda aba ali awo omusajja wange General Bijirwa amawulire gefunye Kamuli abaana batandise okukola ki okuwaga ate okugenda ku sayidi ya Azizi bamubuuse sibe jjo gamba kakirikaawo okitaddeawo Azizi ye meeya w'ekibuga ekyakamuli naye ajja kati ekamuli amaanyi emiggo ebisongovu bigenda kuba mu Kamuli municipality kubanga wano waliwo Azizi General Bijirwa ne Baroda kati Azizi ne Baroda bagenda kulwanirira kaadi ya movement olwo anaava wali Bijirwa gwanaakwata andi kati simanyi kubanga ebijirwa naye ebibye biwundawunda bikyali awo tobitegeera asiba bikutuka nina kuddayoko mu baana b'amatooka awo abaggalaji awo batubulire bambuulire Azizi ono Bijirwa baani Baroda kiri kitya so kati abampuliriza akalulu ka 226 tekagenda kuba kangu ku sayidi ya kaadi yaki ENRM kakati bwe tujja wano mu Jjinja wakakyogera wakakiwulira Allahu akbar Jjinja North wagenda kubaawo akabbinkano k'otowuliranga kubanga mukwano gwa Swengere esebo oba eyali oba bakyali ba mukwano simanyi munnamawulire yaani mukwano gwoyo gwowewete kundi ennaku zino aga agenda kutunka Swengere ajja nakibagamba wano fe tubalinze bonna bannamawulire kakati waliwo avudde ebutembe najja abenyigamu wakati Brown boy Zijani Rastaman naye ng'ate mupasita omukulu Zijani agamba nti ayagala ku keeki ye Uganda ng'asimbukira wano ekibuuzo kiri nti Bidondole tadde kubanga Bidondole yali owokubiri ku mulundi guli kati Jjinja North naye erya nawulire ne munnamawulire omulala ayagala kujja ani ate damulira Twairi wa baba ayagala ki
anti kati Jinja North gyendiko bonna baagala kuyingirawo kati nze bankubidde essimu ne banga muzeeyo onojja koze mundeke nze nali njagadde ojje nze abalonzi bansobola nali njagadde ojje ogendeko mu palamenti ya Uganda kati ke kalulu ke wandisinze okulaba kali bruto nga sikulabamu ebyo nze ati nina eggaali oyisaamu buyisa Rockie totumanyi tetwetegeera ffe ekiŋŋaana okujja mu byobufuzi kuyisa omuggaali nina eggaali ate ka waliwo abantu bensaasira nola nti eggaali bwenajja tetotoleza kubanga nze eggaali bwejja fagiya tombuulira ebyo oba mulema oba ki fagiya Lubowa kyembaze towagala kalulu kyobola okutaasa abantu obutayiwa musaayi oba esonyiwa naga akalulu sijja kagendamu kuba kati eggaali nanyingi waliwo ekampala waliwo ejjinja kati webawo omufuzi ayagala abaana bekakira omuleetere ku ggaali nagireeterako omufuzi omu naye nga tebasasula kati eggaali sizireeta nze Rockie nezija mu kalulu wako ndeeta eggaali zonna abaana bekamulimba aleete wano endulu nevuga waliwo bano abaana beyiga nga mufulire mu square awo nawona zigete eziri awo zijja wano kosta zisimbuka ne ziyiika wano nze okwewala ebizibu nagamba sijja kujja muki mwe mulwana ebyammwe abo bonna tebansobola kubanga banangirira nga tebanana kulonda nga gaali waliwo afuluma ennyumba eggaali bw'oba tompagira togifuluma okumanya obumanya ebintu banagaba we babiterese gwe wedde tebifuluma buli afuluma mpanda kwate ng'ogaba sente buli afuluma mpanda kati essaawa ey'okulangirira bw'etuuka bino ebyebuzaabuza simanyi mulindeeko abaana bamusitula returning office bamusitula busituzi DR form zeno tezitete olina zaki abaana bagambye okuva eri n'eri bugembe wanyange bagayi Lubowa Kyemba yasinze ng'olinda biki returning office kumusitula oba seekyava ewe ng'alaami nemweranga neewala akalulu kubanga mmanyi kiki okujja nkuwulira so kati Jinja North weki bwefaananye awuliriza NBS radio akadde katukutte so abantu mwenna bampuliriza ng'olina obukulembeze ku budde buno olina okukola kati ku budde buno abantu bagenda kusaba accountability naye ogenda kuwulira ebigomo 226 byotowuliranga 1 watwogerera ku nguudo 2 walwanirira abavubi 3 anize kuba ebigenda okuba 3 obutale bwaffe tewabwogerako 4 ekiwunya mu kibuga 5 bisasiro 6 teziremedde ku nguudo z'ekibuga 7 abavubuka tebalina mirimu genda bagenda kusuula abantu wano mu 226 akadde katupredict mujja kulaba face obulango bwetaaga okubanga buzanya tube bazannyo bannaffe batuliriza okuva ku ssaawa eno okutuusa akaseera konna woosalira okubanga otuninga NBS Evening Drive tujumbyombyo nga abalonzi temugezaako ne mujja ewange munesimbe bw'oba tosobola bwe muba mwagala chaos mugezeeko muŋŋambe bakwesibeko nze mujja kuwulira emigga eginaatambula nze onziba akalulu n'osigala